Omulimu gw'okugaziya ekisaawe ekyennyonyi abakulu mu kitongole Civil Aviation Authority baasalawo gukolebwe mu mitendera ng'omutendera ogwasooka gwali gwa kuzimba ekifo abantu we bayingirira n'okufuluma ekisaawe nga guno okusinziira ku kontrakiti eyakolebwa gwali gwa buwumbi 42 wabula n'erinnyisibwa okutuuka ku buwumbi 49 oluvannyuma lw'okukyusakyusaamu mu kontrakiti eno entuula ssatu akakiiko ka paalamenti akalondoola entambula y'emirimu mu kitongole bya gavumenti akakosase zekabadde nazo n'abakulu mu kitongole kino kye Uganda Civil Aviation Authority okutangaza ku nsimbi zino okuli sabiiti ewedde olw'okubirirwa sabiiti eno n'olwaleero abakulu balemereddwa okunnyonnyola ku ngeri kontrakiti eno gye yakyusibwamu ne mweyongeramu obuwumbi 6 n'obukadde 40 mu nsisinkano ya leero akakiiko kano bwe katadde ku nninga Engineer Ronald Twesigye avunaanyizibwa ku nteekateeka y'okugaziya ekisaawe kino okunnyonnyola ku ngeri kontrakiti eno gye yakyusibwamu ne mweyongeramu ensimbi n'ebiwandiiko ebiraga oba olukiiko olufuzi oluddukanya ekitongole kino oba lwakkiriza okukyusa kontrakiti eno alemereddwa okumatiza akakiiko. Help us to understand why did we see a change from arch designs and the drawings they made to a complete 360 degree turn. At that point, Chair, we realized that the traffic that we are designing for to be accommodated in this building that was proposed by Arc Design could certainly, with the passage of time, could not handle. Akakiiko kano era kazudde nti bwe kyatuuka ku by'okusalawo kampuni eno Asian Brothers ensimbi ate yasasula zisinga mwezo ze yalina okusasulwa n'obuwumbi 2.25. Their design was to fit into 42 billion shillings. But now with the new design of Setogo and partners, we are talking about 49 billion shillings. Did we bother to do a passenger needs assessment? The footprint of the departure that was originally in the arc design is much bigger. It becomes much bigger because now you're accommodating two functions in one building. So issues with the air conditioning, issues with the electricals. Joel Ssenyonyi, ssentebe w'akakiiko kano wamu n'omubaka wa Kyaddondo East Nkunyingi Muwada bagambye nti baakunoonyereza ku nsonga eno okutuusa nga bazudde ekituufu n'abo abaali emabega w'okufiiriza eggwanga lino ensimbi zino. We may need to understand which resources for this particular contract are we actually dealing with. That's why you see you have a master plan after a design. Because how can you say we designed this and then after one year we got somebody to design and give us a master plan? The contracts committee handles business which has been brought to it after several approvals in the various forums. Biane Rujja omwogezi w'ekitongole kino agambye nti kyonna ekyakolebwa kyakolebwa ku lwa bulungi bwa ggwanga n'okugaziya ekisaawe kitunkane n'omutindo n'agamba nti ebiwandiiko byonna weebiri ebinnyonnyola ku nkyukakyuka ezaakolebwa bulungi ekiri ku ground naye nga information yonna gye beetaaga tugirina era mweri mu documentation. Ekizibu kyokka ekyabaddewo nti obudde twabadde na butono ate bw'otunuulira volume ya documents ezibadde zeetaagibwa nga volume nene ddala. Nsisinkano eno akakiiko kano kakunyeza ssenkulu w'ekitongole kino Fred Bamwesigye ku bigambibwa nti emirimu mu kitongole kino n'ekisaawe ky'eggwanga agiwa baaluganda bokka abakona ab'emikwano. Fred Bamwesigye byonna ebyogeddwa abyegaanye n'agamba nti abantu bamusibako matu ga mbuzi okumuli ssengo ng'abantu aboogerwako si baŋŋanda be n'asaba ab'akakiiko okunoonyereza kubanga n'abamu be bamugamba nti baganda be yabasangayo mu kitongole ekyo. Because this information can be given to you in full, even by presenting evidence. One of them is the engineer Twesigye here. Let him tell you whether I am related to him whatsoever. I want to repeat that I don't have, at least for him, he's here. You will see others. Ne kaakano tebannatulaga nsonga lwaki kontrakiti eno baajongeramu obuwumbi 6 ne miliyoni 4. Kuba twagala tukakase kuba bwe batutuwa nsonga lwaki kiba kiteeberezebwa nti maybe ezo mwazongeramu muzigabane mwenga mmwe. Tubadde tukyali ku ekyo ate ne tutegeezebwa nti ate n'engeri emirimu gye gigabibwamu nagyo girimu amatankane. Bedi Lutale ne Rachel Nakasi bakusakidde eggulo lino ku paalamenti.